Atemeya we gombola ye masekati ga Kampala Salemo Oholu atendereze jerye gwanga okwenyigiranga mukokoma ebitundo nga biyonjo babadde bagogola ekitundu ky'ekisenyi mu Kampala nga tubasanze mu Kasato zone bano nga bakola bye bimu ku bye bakola nga betegekera okujaguza olunaku lwa Telesita. Amagye gatandise okwetegekera okukuza olunaku lwa Tarehe sita nga bayise mu kuyonja mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. UPDF nga bakolera wamu ne poliisi n'abakulembeze mu ggombolola ey'amasekkati ag'ekibuga bakunze bannansi nga bakulemberwamu okuyonja ebitundu mu eby'omuluka gw'ekisenyi. Meya w'eggombolola y'amasekkati Uhuru Salimu asiimye enkolagana eno. Nja kwebaza abakulembeze bakisenyi tu bonna bajumide exercise eno okulaba tulongosa kitundu kyaffe kya kisenyi tu. Abijja lya UPDF basuubiza okugenda mu maaso n'okussa ekitiibwa mu nkola ez'eddembe ly'obuntu ate n'okolagana n'abantu okukuuma emirembe. Bakosezza waaba omuntu amateeka gajja kugoberera ne bw'anaaba ajja kuvunaanibwa kubanga etteeka weeriri. Kituufu amagye g'abantu nga katugwale tusazeewo tujje tukole emirimu gyammwe tubalage tusayini ey'amagye n'abantu ba bulijjo weeri. Naye eddembe weeriri kati twongere okuwagira eddembe twongere obumu enkulaakulana ebeewo. Ssentebe wa Kasato zooni asiimye abeenyigidde mu mulimu guno ate naddala okwolesa empisa ekiseera kyonna mu buweereza bwabwe. Teri mujasi ayinza okujja n'ayira naye kasawaaleewo mu gavumenti ye NRM abantu bajja abajasi nemulya nabo nebeera nemunyumya nabo naye tetweza kunyumya mujasi kyoto NRM erina byekuze okulaba nga eggwanga lirikola ki ligenda mu maaso. Tulaane okulaba nga buli muntu yenna weefaako. Buli mukaaga Februari lukuzibwa okujjukira olunaku essasi eryasooka lye lyafuluma e Kabamba okutandika olutalo olw'obuyeekero olwa NRM olwagireeta mu buyinza. Ejje kati liwezezza emyaka namugumu era n'emikolo emikulu egy'eggwanga gyakubeera mbaale. Robert Bwayita yatusakidde eggulire lino.